te sente te sente te wali teri musiraamu akwata mu nsawo era n'okutuusa olwaleero oyinza okwesanga nga abasiraamu tewali sente gye basasula nti eno yakuzimba busiraamu oba okulaakulanya obusiraamu. Constitution yaffe yakiteekamu nti yenase executive committee ejja kuteekangawo omutemwa ogusasulirwa buli musiraamu buli mwaka olw'okuzimba obusiraamu. Emyaka abiri egiyise twateekawo omutemwa gwa siringi 2,000 buli musajja buli mwaka. Omukyala siringi 10,000 buli mwaka omusiraamu. Yes. Omwana siringi 5,000 buli mwaka. Kakati singa kugamba mu myaka gino bukyambeera Kampala mukadde. Yes, sir. Tusobola okufunayo miliyoni eziwera 5 oba 10 ezaava mu nsawo y'eddiini mba nkulimbye. Allah. Era abasiraamu abali ebwera abampuliriza bw'oba olinayo risiiti yo nga wakasula emitwalo egiwera 2 ng'ojja. Njya kuwa ekirabo ky'amaanyi kuba onooba muntu w'amaanyi nnyo yakasasulira ku Supreme Council ensawo y'eddiini ng'osasudde emitwalo egy'ebiri. Okay. Kakati waliwo kye twali tulina okukola. Constitution eno nga bwe ŋŋambye nti Supreme Council yali gyesalingibwa under company law. Esobola okugula, esobola okutunda, esobola okupangisa, esobola okwewola. Nga bw'olaba kampuni yonna bw'ekola. Lwakuba nti eno eriki kampuni gye bagamba nti bammemba baayo bali without share capital. Tewaliwo sente. Sente ze basharinga nti buli muntu alinamu sente bweziri. Naye ng'ebisigadde byonna bikolebwa nga kampuni. Njagala okutegeeza nti obuli gwensookerako nagenda okusanga nga Uganda Muslim Council abasiraamu bamaze emyaka 6. Management katefuna kiyitibwa busaala. Ebintu ebivaamu sente byali badde nga sirota, eby'okusala busazi, kinjaji buli muntu asala sente aziteeka mu nsawo, buli muntu awoowa, buli muntu yeekubira ebitabo ebya marriage certificate n'abigaba, n'abeera nga yeefuniramu sente z'ayagala, naye nga tezigenda waggulu. Akawunti za Supreme Council nga nkalu. Ensonga gye twasookerako okukola. Waliwo ebizimbe, waliwo ekizimbe kiri ku William Street. Kwaliko ebizimbe ebiwerera ddala nga 3. Oluguudo olwo olwa William Street waliwo abayindi aba Dawudi Bohora Community. Yes, sir. Baali baalekera Supreme Council ebizimbe nga abini abagobye agambye nti baddeyo ewaabwe ne babalekera ebizimbe 3. Ebizimbe ebyo 3 ne bateeka ne transfers manyaga Uganda Muslim Supreme Council. Ne bagenda ne bamala ekiseera kiwanvu okutuusa ku mulembe guno ogwa Museveni, gwa President w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Yes, sir. Abayindi bw'abakkiriza okukomawo bagenda okusanga nga bali abakulu nga baafa, naye ate abaana bagenda okusanga nga ebizimbe bikyali manyaga Dawudi Bohora Community. Ne babikleiminga. Nobikleiminga ne bagamba nti aa, ebizimbe byaffe anti mwagaana okubikyusa myaka 30 nga temubikyusa. Mwaka kyogo. Gwe baagoberamu abayindi mu 72, 1972. Okay. Kati bakomyewo mu myaka egy'ekyenda. Nga si gwali mu ofiisi. Nga sinze ndi mu. Okay. Bakomeza beddize ebizimbe byabwe. Bizimbe 3. Kakati enkomerero ya byonna nze bwe nyingira mu Supreme Council nengenda e Canada nensanga omu kubayindi yali asigaddewo omu kubayima ba Dawuda Bohora Community. Nengenda mulaba nentandika okunyumya naye nemugamba nti omanyi nti ye ebizimbe ebyo wadde twakola ensobi kirizo bikobyewo. Mwindi n'agamba naye mu mwaga buli bagayaavu twabalekera ebizimbe ne tubasayiningira ne transfer naye temubiizanga banyagaki ga Supreme Council. Kakati omwana owomu kuba trustee yagenze n'abiclaiminga kati kyetaaga kuteesa naye ate ebintu bibadde mu kkooti
So umwana oyo bwagira ki bwavayo bwakwata ebintu oyo nagenda negeri omuyindi oyo bamwita Hussein Hamdan yali myaka gya angaweza myaka 9 nengende Toronto ngena njogera na ye nemukirizisa najye Uganda natuwa proti 30 kati ya wale muzikiti kwa William Street nenda gano ye nengeri gya tusaini ingira nga atukwasa proti 30 yobu amara okujja kutukwasa yalebula ke byaka 5 egweko lizi yako okutusa nzira mugama akati ntiye gwewe bale kasogo tuwadde proti endale bibi endala dajire kero mwana endala yake nji naje tundu ya na DS e Canada naganti agenda kuteka mu kibina chawe kuwanga fetu aga yara natu wake proti yeyo botu kuatana tujua yali chairman mu kisere echo yali deputy chairman wa Faji Hassan Basaje Balaba netumugama tudize property eno bujja sasula lizi ogizo obupya otandika okuyamba ko okuberanga developing a plot yeyo kumala emyaka 30 yes sir oluvanyuma lwa emyaka 30 plot yeyo tudire naye nga musente nga tukuwa plot yeyo gwe tuzimbire mu amaduka tuzimbire mu amaduka amaduka ago tugazimbye wa geyo getwazimba wa gali ko oli Kampala nakiriza natandika okuzimba amaduka ago ensobiji yakola ne property ate yagenda najitunda butumubuza nagamba nti ha nze natunze lizi yange nenga mu in actual sense bogenda okwetegereza yali amuze oli okumuwa nga tateseeko myaka obula tukoze transfer ya property kakati awe ekizibu ekintu ekyo nga kimaze okuyisibwa executive committee tulina ebiteeso ebyayise ekintu ekyo ne basayininga nti yes property eyo nga bwali deputy chairman waffe bajimuwe ajizo obupya ajidevelopike fe tufune mu property endala yes sir kakati property eyo abasiraamu bwe bawulira ekintu ekyo bagamba Mubajje yatunze era omwaka ogwa okuva mwaka 2006 mpaka 2008 lwali mu koti yes sir lwansonga yemu eyo naye nga angawe bagambye awerekera wa akubanja bawerekera kuwalana ekizibu kiba kinene kakati ekyo nekikwatiramu abaali bampadde emyaka 2 miezi mukaaga nebagandi kakati aha nenga mu butuufu sinze nsalawo ku bintu bya Supreme Council executive committee yesalawo tewali kyakolebwa okujjako nga kiriko ki kiriko resolution oba ekipiteeso ebyenkiiko kakati enkiiko bwe zisalawo lwakuba nti mufti constitution egamba is head and leader yes nga bwola bandi kati wano ekyononeka ayinza okuba Museveni wadde nga takimanyi gye kiyitidde naye nze nange Mubajje bwentu lwembeera nti ekyo kyali ku nze paka ne tuwoza omusango gw'omu kooti mufti yatunda naye ate okutunda tebamanyi property eyo yavaawo banvunaana ekintu kye nagenda nengira ki nendeeta omusajja najja naga nti kikukwasizza nansayiningira ne transfer nazisayininga kyesasangawo mu bintu byena receiving nga ntuuka ku Supreme Council temwali mu property ya William Street temwali mu kati nojireta nefuka iyo nefuka ya Supreme Council nechapanga wechiri okay kakati olwobutayagala kujifirwa kuza bupya lizi wali wetaagisa bilioni ziwera kumpi lukaga KCCA yagala sente Uganda Land Board Land Commission yagala ki sente ezokuliniwinga atenga sawo yonesa olokutuvako kwe kujikwa soyo musajja Hassan Basaje Balaba neche yakola chatruso kubera nti tubonabona myaka 2 nenga wetuogerera twafuna mu property yali azimbye wadengate yamaliriza yabikome mukubo na atakolanga bwe yali asubiza atenkomera yabyonda President we gwanga lino nabiranga ya yamba proti yone komawo ere limanya ga Uganda muzi musukanso ere chapa cha komawo umusaje oliba mu disa sentence okay eyo saga ya sokera dala era kati embera kati okuyimiriza o Supreme Council si sentence zivwa mu districts wabula zivwa
mu properties ezo oba amaduka ago gemuraba agetolode oli Kampala gegata.